Okoze bulungi okutwega tako na te nkulamusiza nnyo mukwano gwange gwe yakavayo. N'okiraba nti osaanidde okuba ng'otambula n'olutimbe olwawaka. Ku ddakiika eno njagala tukkiriziganye. Mala okubanga ate nkuzzaako wali munda mu ggwanga mukwano gwange erya Russia, okwongera okubanga tukuba ttooki mu nnumba ezikolebwa mukwano gwange olwaleero abasajja b'eggwanga erya Ukraine. Gavumenti y'eggwanga erya Russia etuuse okubanga mukwano gwange evaayo ne bwino, n'eyongera okubanga etukakasa nti obulumbaganyi buno bw'owulira era ne bw'olabako abasajja b'eggwanga erya Ukraine bwe baatanudde okubanga bakola ku ggwanga erya Russian Federation si bulumbaganyi bwa Zelensky. Abasajja abarasha batugambye tebakulimba haramu tekiriiyo, buno si bulumbaganyi bwa Zelensky, wabula Zelensky akyakozesebwa ng'akagologoosi ak'abasajja ab'omukago ogwa NATO okubanga bw'ati ateteganya abasajja ab'eggwanga lya Russia. Anti bwino kati Russia gwetuuse okubanga bw'etyo mukwano gwange etulaga mwemuli ebyokulwanyisa bingi nnyo mukwano gwange imaze okubanga bifuniddwa, olaba ne drone zokka zokka Ukraine zebadde ekozesa wagali mu kulumba kuno bagenze okuzeetegereza, nga byonna ebizirimu ebizimba kye bayita drone nga bya mawanga ga NATO. Bwe tuba twogera ku electronics nate ezikozesebwa mu drone ziringa zino, abasajja nkugambye nti bagenze okuzeekebejja zonna, nga ssebo basajja ba mukago gwa NATO nyini abagenda maso n'okubanga be babiwaddeyo. Ekyongedde okulaga abarasha nti ekintu kino kizimbiddwa okumala kabanga, naye nga si Zelensky nti yalina obwongo okukizimba, wabula mawanga aga NATO ge gali mu kino b'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine ne bayamba okubanga bateeka mu nkola enteekateeka z'abasajja. Wabutuukidde nno ku ddakiika eno njagala nkutegeeze ng'alo ne drone zituuse okubanga zikubiddwa mu Russia, endala bazikubidde munda mu ggwanga erya Belarus, naye nga zino zitwita UAVs unmanned aerial vehicles zituuse okubanga zikubiddwa n'ezimu mu bwengula bw'eggwanga erya Belarus. Abasajja bagenze okuzituuka ebuziba, okuzituuka mu byenda nga zonna zijjudde waaka owamuwanga gw'omukago ogwa NATO. Waloka video akamaze okubanga bwekatoka publishing eddwa akalaga wreckage of the Ukrainian drones lwa shut down na ddala mu bwengula bwa Russia n'obwengula bw'eggwanga erya Belarus. Kale nno buna bu video butekeddwa ku mikutu egya Telegram, naye nga balagaki metallic fragments eza ekimu kwangabula biwawatiro n'ebitundu ebirala mukwano gwange ebya drone babiraze nga biri scattered around a wooded area eyo mu bitundu eby'ekibirabira bu drone buno gye bwali buzungidde okusobola okubanga bwolekera mukwano gwange amatwale aga Belarus gye batuuse okubanga abasajja bakulu babusanga anti babukubira. Kakati namagye bwe gatyo gagenda maso n'okubanga gatugamba some of the drones ended up making it through to Russia where they were later shot down near the city of Yaroslavl gye batuuse okubanga ne babukubira munda mu ggwanga erya Russia mu kibuga kibeta Yaroslavl. Wabula okusinziira ku mawulire gabalaga nti visio these were filled with various NATO electronics and equipment nga bw'ojja okutunuulira ekintu kyonna nti kikolebwa mu ki biki ebyeyambisa mu kukola ekintu fulani. Kati okutuuka mu byenda ebya buddoni zibuno bwe twogerako nkugambye nga basanga NATO njereere nga yejjudde muli era nga batugamba okumanya abasajja bano bazibu nnyo. Ebimu ku ebyo ebyasangiddwamu mulimu antena ez'ekimerika US made active antena wamu ne Belgian navigation systems ze basanze mu budroni zibuno nti bwe kaba katambula systems tutambuliza kuzaali nti za mubirije. Ate kati zino zo antena zinatuyambako okulaba nga lwakiri tukomunikatinga nako akasobola okuba nti kagguka gye twagala okuba nti tukatuusa ez'ekimerika ze zijja okusinga okubanga zikola kati nawe tuli. So they appear to have been assembled by Ukraine together with the NATO engineers. Amawulire kati bwe gatandise okubanga mukwano gwange gwoleka ebimu ku ebyo sofa ebyakamala okubanga bizuulibwa ebikwatagana mukwano gwange ne drone zino ssaako oboolyawo n'ebyokulwanyisa kati ebitandise okubanga mukadde kano bizuulibwa ebyeggwanga erya Ukraine naye nga babijja mawanga ag'omukago ogwa NATO. Awo kinkakatako okutegeeza ba Ever Right Real Estate bakabejja naddala mu nsonga ez'ebyettaka abagamba nti oddamu kubanga okaaba, toddamu kubanga bw'otyo ozungula obulwadde olw'ettaka
olwettaka mukwano gwange eryo lye bagezaako okuguza ate nga lya kiferefere nedda baaba amanya nti ever right lyo estate weeryokubanga ekuggyamu eyo embeera embeera gy'obadde mu buli kaseera naawe tobitegeera ataka akati oli baŋŋamba ate wange ate n'omulala yazze nti ate gundi yali yamuguza ky'obola bonnakugamba tebaddeeri nga mu ttaka lya ndagaano ever right ettaka lyabwe liba lya kyapa ku ttaka wali osasula okirabako y'ensonga lwaki nti era bw'ojja mu kanyanda phase 2 obukadde mukaaga bw'otuwa n'otwala ekyapa bw'ojja waneno enkozi ku Masaka Road okulina na university munnange obukadde butaano ng'otwala kyapa kyo enkowe kali ti obukadde 25 nga tukusimba kyapa garuga lekevyo obukadde 65 nga tukusimba ekyapa nkujjukiza ntukola ne ku nsonga mukwano gwange gwayi n'ettaka naye nga tolina kyapa jangu tukuyambe kali ne letters of administration byonna aba ever right your estate baze kubanga batujuna mu nsonga ezo leka tumale okubanga tuddayo kutunuulira abasajja mukwano gwange n'embeera ngaye bakyayongedde okubanga lwakiri bagyekebejja n'okugitunuulira kati ekwatagana mukwano gwange obaolyawo n'eddwaniro kati njagala nkutegeeze ggwe mukwano gwange atugoberera bino ebikwatagana n'ebyokulwanyisa ebitandise okubanga bifunibwa ebyoleka nti ddala bano abasajja b'eggwanga lya Ukraine bakozesa byuma by'abazungu ogenda maaso n'okubanga balumbaga n'omusajja omu Russia Ukraine tennaba kubanga ebikkiriza yadde okubiwakanya so n'amawanga ag'omukago ogwa NATO ge balumiriza mu kino teri yavuddeyo kubanga bw'ati akkiriza nti ye yadde okubanga bw'ati mukwano gwange abiwakanya wabula abasajja kye batuusa kubanga bakola mukwano gwange olwaleero batuuse okubanga bakunyakunya Shajid Fayaz wa ggwanga lya Ukraine bamuyita Olga Timoshi over the issue agezeeko okubanga bw'ati atunnyonnyola mwatuuse mutya era minisitule y'ensonga zibuna neerabula neegamba such actions by Ukraine could lead to further escalation nti kino kigenda kwongera okusajjula embeera n'olwekyo Ukraine yandibadde ngeza ekimala to prevent such incidents in the future okuddamu okulaba ku budroni bwammu wano nga buzungu zungira wano tujja bukuba naye kijyo kinakyutuusa mujja tuuka okubanga mumanyayo kati abasajja bakulu bano bongedde okubanga lwakiri bagamba nti Russia etekedde okubanga bweti efaayo nnyo naddala mu kwetegereza abaaluse olulumba luno Ukraine lweri mu kkola era ekimanye nti gye butuukidde obudde buno ng'abaaluse bino byonna bagezaako okubanga mukadde kano batunuulira embeera okulaba wajyeggwera kubanga bakozesa akagologosi kaabwe okugezaako okuba nti kateeka mu nkola ebibalo bye bagenda maaso n'okubanga bakola olwaleero njakutegeeza ggwe mukwano gwange atugoberera nti Belarus egamba nti bino byonna kati byongera okubanga bigisembeza okubanga eyingira mu lutalo bulambalamba okudifendinga teritole yaayo obutaganya ggwanga lya Ukraine okweyambisibwa NATO okubanga bamala gazuganya eggwanga eriri independent nga erya Belarus nkusiima nnyo olw'okwewangayo n'otambula n'olutimbe olwa KSO.